Wasuzo utia omulungi atulaba yekomide ku Flex Media Official nyongere kubo zako amacha malungi tunakulwa mande nakuzomezi ya 2 tuli mwezi ogwe 10 tuli mwaka 2022 mwena tutambulia dala tubuzaye nakuboze gase gase zikunukirizo kuwele nsambu mwesatu tumaliko omwaka ogwa 2022 mwena mukama nsabyo nabitwa sabanga January atandika abituwe ata abituwe musera kale abatu labanga muri ebunayira mwebali nyomwe bali leddala okutwe kumirako wana Flex Media Official amanyeze sura flexible anteka musente esheka shirafu dembe gwa ine bizwe byenja ulo genda yo katikati agenda kujanjaba buli kimu kiterere mukwano gwange tugenda kusigala chechimu kale onako lwalero nzize na mauli agali exciting atenga agali verified okusinzira kukataira wange mauli leno gano tegagenda kuva walala wonna okusinzaga kukifananya ekyo okiraba kifananya kiri ku screen ekisookera ddala olabira ddala omukyala ajudde omukyala ali etu lya mugema etu lya mugema kitegeeza nti omukyala oyo abira lubuto ati watunula ku side olaba omwami eyegulude bwantogo nga ayimiridde kitegeeza nti olubuto yalufunye musajja oyongera notunulire kifananyi omanyira ddala nti kati biri ebyavudde mu sikani biragira ddala olubuto kale kwegamba byonna nyongera okubanga ate kwano gwange nkutegeeza nti embeera etambulira ddala bulungi nnyo wali eri mu maka ga Rema Namakula awasogedde ng'Omuganda mu maka ga Dr. Hamza Sebunya okulaba ng'ate mukwano gwange embeera etambulira ddala watali kwebuza ku muntu yenna so kyekyo mu Luganda bero kati ndowooza Oluganda olutuufu amaka gabeera ga mwami tegabeera ga mukyala so amore genfuna okuva mu nsonde zesika nyongera okukitegeera n'okukikonfaminga nti omukyala Rema Namakula alitu lya mugema ali lubuto ndoze kito kiki tekyayinza kola mawulire amore gandi badde gakolebwa nti alufunye mwani ne mukadde kano tukimanya mu nyonti Rema Namakula aya mwaka guli 2019 Dr. Hamza ne Rema Namakula bakifuula official so tewali kawannanya konna kenyeza kera kumacha nengamba nti oba yalufunye mwani oba aterwani Rema mchala mufumbo mwami we Dr. Hamza Sebunya okitegedde mukwano gwange so awo wetuli otutambuli dawo Rema okubeera olubuto obuli awo kigenda kwongera okubanga ate mukwano gwange kituteeka mu mbeera nti omukazi wabanga yajja kuzaalira akuzaalira wabanga tayagadde kuzaalira era asookwesiba mu ngeri emu oba endala tujjukira bulungi nti omukyala Rema Namakula yali mukyala w'omuyimbi superstar Edirisa Musuza Kenzo era nga baalabagana mu mwaka gwali gwa 2014 nga gwako 15 twagenda okuyingira 2016 nga beeyagala okufa obufi 2017 laavu ne bange ekyankala na mukaawo 2018 ne baawukanira ddala ddala ebyabafumbo Kenzo n'anoba okuva ewaka 2019 Rema n'agamba ennyumba nkoyo gibeera mu nzeka n'afuna mwana munne Dr. Hamza Sebunya Kenzo na ite yatula yasigala abake balibali eyo byagatta wano na wali era naye yavaayo obuli yao mwaka guno gwe nyina tuganti mu biveke ebyo nze sibanga ko singo okuva naye ukana ne Rema era omukyala muyina yenya mutolo ekyo ne tukikubira mu ngalo era ne tukisanukira so genyinzo kugamba nti Rema ali heavy Rema is pregnant Rema ali lubuto Rema kubera lubuto agenda kuba aweza abaana basatu ababiri mutata yomu omu mutata omulala kitegeeza nti ababiri ababazadde mu Dr. Hamza Sebunya kakati na olio mukulu jukira gwe yazaala mu Edirisa Musuza Kenzo bamita Amal Mirembe Musuza okitegedde mukwano gwange gwasoka kubanga ate azaala mu Edirisa Musuza Kenzo omwana wa buwala mu mbeera bwetyo so wano Dr. Hamza Sebunya agenda kuba muzalamu omwana owokubiri era nga gwe yakasooka okumuzalamu mwaka gwali gwa 2022 mwana yali muwala era akyali muwala ye aliya Sebunya so kitegeeza nti nno Rema ali nnyo into girls by the way Rema azaala nnyo abaana abawala era tukimwebaliza ekyo kubanga buli wazaala omuwala
abazadde mixa, abazadde sukari, abagasse itafali kugwanga yatino eliya Uganda. Edde nyo, omzadde uyazala ngomwana omuwala, ngabaga kakati wachito ozala diyo musika, ozala diyo musika. Nekati bintu byachukamu n'abaana abawala basobola okutusikira bulungi nnyo mukwano gwange, bintu bichukidde ddala. Ate kakati okusiza ne government ngabo ogira boba engeri ensi gyetambulamu, abakyala batekeddwa nnyo ku nninga oba ku mwanjo okubanga baddukanya n'ebitongole ebyamaanyi okusinga abasajja. Wenjogera ku bakyala nyinza okugeraageranya ku wano mu ggwanga lyatu erya Uganda nti Prime Minister Right Honorable Robina Musafiri Nabbanja, oyo nno omukyala. Vice President Retired Kano Jessica Alupo, oyo mukyala. Abadde Executive Director wa Kampala Capital City Authority Dorothy Chisaka bamuumuza, ono abadde mukyala. Wetunuulira Jane Ruth Acheng, oyo mukyala. Wetunuulira akubiriza Speaker w'Olukiiko Olukulu olw'Eggwanga, Speaker of Parliament Right Honorable Annette Anita Among Magogo, oyo mukyala. Kali kugamba olabirira nga abakyala kati bali ku nninga, abakyala bali mu bitongole ebyamaanyi. Waliwo mukwano gwange Dr. Zawedde, Permanent Secretary mu Ministry of ICT, oyo mukyala. Tuina Honorable Minister Fiona Nyamutolo, State Minister for Energy and Minerals Development in Charge of Minerals, oyo mukyala. Abakyala tuina bangi bali mu bifo ebyobuvunaanyizibwa, kitegedde mukwano gwange. So Lema tetujja kukimugamba nti olw'okubazaala bawala nti era nti era tumalemu amaanyi. Abakyala kati ba mugaso nnyo okusinga ekintu ekirala kyonna. So Lema ali lubuto era ng'olubuto lwa Dr. Hamza Sebunya. Lema agenda kuzaala kwongera ku mwana, naye ndozo kiraba nti Lema space nze bulungi, by the way, kubanga omwana we agenda kuweza myaka esatu, oyo ali ya Sebunya agenda kuweza myaka esatu. Kakati n'oli yagenda okumuzzaako nga naye agenda kuweza myaka esatu, kitegedde mukwano gwange, nga naye agenda kuweza myaka, in fact yali ajiwezezza. Agenda okuva wa Kenzo ng'omwana oli yali alina emyaka ena, yali alina emyaka ena, kuba kati bakabeeramu ne Dr. Hamza kuva 2011, alafu emyaka nga Lema, omwana wa Eddie Kenzo ne Lema ndoza agenda kuweza myaka mwenda oba kumi. Kitegeeza nti aspacinga bulungi, oli wa Kenzo ne Lema okumuzzaako ali ya Sebunya bamuzzaako nga alina emyaka ena. Kakati ono ali ya Sebunya Lema agenda kumuzzaako nga alina emyaka esatu neti. Kati kiba kitegeeza nti Lema aspacinga bulungi. Lema ye muyimbi yekka abadde olubuto naye n'asigala nga ayimba. Tujukira bulungi nnyo wano yali lubuto lwali lwa ali ya Sebunya. Ya lwaliro aliya nakola akayimba no Nigeria chike. So nasigala nga achali mu vibe, achali mu space tavanga o. Kati nze ndoza nti Lema kubera olubuto tekigenda kutatana kali yayo bakumuzaake mabega kubanga lidi achitulaga konti aso kuba olubuto nayimba. Okay, so tuina kumuyozayoza nokumusabira asumule kuke bulungi. Abayimbi enaku zino ababadde obuli abatanisa nnyo kubanga ate mukwano gwange benyigira mu kuzaala, kubanga bagenda okulaba nga ate emyaka gigenda. Era kati nnyinza okugamba nti abayimbi abasinga kati basobodde okubanga ate bazaala n'abamu bali mbuto, okugeza nga Shiba Kalungi yagenze mu California eyo mu America kuzaala. Cindy yazaala na Wooden Spice Diana ina mwami wao badedeya naye alakana atera okusumulukuka azaale. Hauli bayimbi bangi bazze bazaala ate ni music career zaabwe nesigalanga zikola ki, nesigalanga zigenda maaso bulungi nnyo ddala. So Lema tumusabire asumuluke bulungi azaala akana ke akokusatu. Kyenategedde era oba kyemmanyi ti Lema ayagala nnyo abaana ate ayagala nnyo omusajja we. Kyeki kye nabagamba nti osobola okubeera mu relationship nga tetambula ne mukama n'akutereereza emirimu n'ogenda ogwa ku musajja akwagala ate nga naawe omwagala. Abantu ensobi gye bafuna nti mwagala abantu ate bo nga tibabaagala, ng'ate nabo balina bye baagala eyo. Kitegedde mukwano gwange, kale kugamba mu confusion eyo n'otamanya kye kyakkola nakyo zaako. Naye Lema yafuna omukisa nti yafuna omusajja amwagala, Dr. Hamza Sebunya.
Nasembo kugenda dokita mza sebunya banga liyise. Nali ngenda mu town yeyo waliwo amawuli ge nali nonyerezaako. Ne musanga ko ku office zaawo, yina office awo kugundya ku Kampala Road, kulaja chamber zaawo nga yina office ze ne ebintu byebyo manyi aleta nye ebintu bino ebikozesebwa mu malwaliro. So ne mulaba kaawo. Nekati sina manyo ba ofisi kuba chimanyo ofisi ya vao wa kulaje chemba simanyo wa watufu wali ne bangamba konti ali ku bombolo odiao emirimu je wajikakalabiliza. So byebyo Dr. Hamza ne Rema tubagaliza ezadde dunji kubanga sofa mutulazeeko nti buli kimu kisobola kuyimba we kuli social biz, social media zino social buzz amauli ya mwegali ate n'abaana balabika bulungi. Jojuzi wano twalabye nga muwala wa Dr. Hamza Sebunya ne Rema Namakula bagenze wali kusomera balina yo cultural day event y'abaana twalabira ddala nga kyalabika bulungi kubanga Rema yali ambadde Gomez bulungi nnyo ne Dr. Hamza yali ambadde bulungi nnyo ekanzu ye mutega nswera ne bagenda kusomera kubanga it was a cultural day event kusomera ly'abaana liryawo nakawa kitegedde mukwano gwange. So byebyo nkwagaliza nno olunaku olulungi bukimu kyokwatako kikutambuliza ddala bulungi nnyo amanya nze sula flexible.